Minista w'ensonga z'ekkalamoja era omubaka wa Manafwa Mary Goret Kitutu Kimono ne banne okuli mwannyina Naboya Kitutu Michael wamu n'omuyambi we Abaho Joshua balabiseeko mu kkooti ewozesa emisango gy'abalyake n'abali b'enguzi e Kololo Joan Asiro mu musango gw'amabaati g'ekkalamoja agabulankanyizibwa. Olwaleero omulamuzi Asiro lwawadde ensala ye ku nsaba y'okweyimirira kwa Abaho omuyambi wa Minisita Kitutu kwe yasaba ssabbiiti ewedde. Omulamuzi akakasizza abaleeteddwa okweyimirirwa Abaho nga bwe bamatizza kkooti era n'akkiriza okusaba kwe okw'okweyimirirwa. Amulagidde okusasula obukadde 8 ez'obuliwo ate bba bamweyimiridde buli omu obukadde 15 nga zo si zaabuliwo era n'amulagira okusinga mu kkooti ebyapa bye 2 ebyettaka eryessonde era omusango n'agwongezaayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omukaaga omwaka 2023. Two titles and also presented to court 5 sureties. Prosecution objected to the bail application. Mu kkooti oludda oluwaabirwa lubaddeko Jonathan Mugwanya ate bannamateeka b'abawawaabirwa kubaddeko Igeny Isaac, Paul Kuteesa, Judy Byamukama n'abalala. Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukkulumu.